Ngebula wiki emu ekibiina kya NRM kifundikira okujja empapula okwewandiisa abaagala ebifo eby'enjawulo mu kamyufu ak'ekibiina. Bongedde okujja empapula. Olwaleero amyuka Sipiika wa Paalamenti Jacob Oulanyah naye ajja empapula. Afuga ekifo kya Omoro okubaka wa Paalamenti. Ategeeza nti akomye okwongera okunyweza enkulaakulana etuukiddwako mu kitundu ekyo mu bbanga ly'amaze mu Paalamenti. Health, education, and supporting the farmers too. We've been supplying seeds and all kinds of things to the youth. Like now the dry season when it comes, we engage with them to do all kinds of activities. Ku nsonga y'abaka abagobwa mu NRM mu kuli Theodosi Kikubo Ulfe Nwagaba, Barnabas Nkasimi ne Muhammad Nsereka agambye nti ensonga zaabwe zisalibwa okulukirwa wiiki ejja. I don't want to give you my ruling now. I intend to give it on Tuesday. I gave a preliminary ruling yesterday, those of you who were. Abalala bagezi kitebe kya NRM ku Kyadondo Road kuliko Captain Mayikungula ategeeza nti agenda kudda mu kwesimbawo ku bubaka bwa Paalamenti abaana abatwa emikisa egy'okuweereza bannaabwe kyokka ajja empapula ez'okuvuganya ku kifo ky'obumyuka bwa ssiri bwa NRM mu buvanjuba obwa Uganda. Sigenda kudda bwa member of Parliament kubanga I think I've served nkoze kimala nkoze ya Parliament kumala emyaka abiri. So nja kusigala ku national level nga national vice chairman wa NRM. Sentiwa district eyeyirengo go diploma tabazi naye jimpe pala choka nalabula abatalina kabinjo butageza okumwa kalu kubanga taketaga sagala bululu bwa bantu batalina toilet sagala bululu bwa bantu banafu sagala bululu bwa bantu batali bakozi echo njagalo nkwate bulungi gwe bubanga toilet toilet tononda sagala kalulu ko kubanga wenza nokufanga kulunda tekuna tuka as simple as that. Ategeza nti akomo kuvuganya kumaliza entekateke zabati jatanika ko kyokabwa zimaliza takomawo kubanga nyina projects zinatandika zisina bakumaliza zenjagalo kumaliza era bwe naba mazi sija kudamu projectinga okuleta amazzi projectinga okuleta sola mu bantu. Abalala bajimpe pula kuliko jeno kahindo tafiri agenda kuvuganya mitoma ngona jirezi abazizo fibiri ekyo ku South Sudan wagambide nti ekibiina kine ebitago bingi na n'obusinde basaba butono nnyo. Actually the money is small. The money we are paying, we should pay more. Omulalayi minisita okwasembisa Reverend Father Simon Lokolo naye ayagala ekifo ky'omubaka wa North County akubiriza abavubuka naddala bawala obutakozesa emirimu gyabwe mu bintu ebitajjansa. Stop accessing, stop soliciting, stop promulgating things related to pornography. Kugombola erubaga abantu banyu ne bagenzi kujja empapula z'okwetaba mu kamyufu mu bagiye kuli ku Haji Sen Suleimani agenda okuvuganya ku kifo ky'obwameeya obw'erubaga agambye nti ku mulundi oguwedde teyasobola kuyitamu naye ku luno akomyewo n'obukodyo obw'enjawulo okukola ku bizibu by'abantu oba bakyala oba bavubuka oba byamizannyo oba baana oba butale. Julius Kafuruma ne Ronald Kakoze bakusakidde guli ino ku Bukedde TV.